Yesu yakugamba nti ekintu kyoyagala sooka okirabe, tukirabira ekintu ekyo tukirabira mu birooto. Naye bo olwokuba tebasobola nakuloota ekintu, buli kintu kyonna bagamba nti tekisoboka. Ffe Abaganda tewali kitasoboka, kasita ekintu ekyo tukissaamu mu maaso gaffe ne tugamba nti Buganda ki bwe twagala, Buganda ki obwenta bwe twagala, tujja kifuna, tujja kifuna. Naye kinatukubwalira emyaka gifaananira, tujja kifuna kubanga tuli ku mazima. Twagamba Bukenya nti Bukenya weepangidde ku musajja oyo ng'atandise nakutuvuma, agamenerwa ekiro oba baagisiba wuwo nti kyongera ogisibe, naye Bukenya ali ludda wa? Twamugamba amazima. Tugamba Bassendawula bonna abo, Bassekandi tubagamba ebifo byammwe mubikozesezza mutya? Eriyasa yakayingirawo akozesezza ekifo kye ng'Omuganda bw'alina okuba, si ng'Omusiraamu, si ng'owa DP, naye ng'Omuganda bw'alina okuba. Naye Bukenya ekifo kyo wakikozesa, wali Katikkiro, simanyi babayita Bakatikkiro, naye simanyi ekyo nakikitegeeza, abantu babayita nabo Bakatikkiro. Yakikozesaawo ki? Omumyuka wa pulezidenti wakikozesaawo ki? Bansi bambi ebifo byammwe tugenda babuuza. Kati njagala okubuuza ekibuuzo kino abantu abasinga, kubanga oyogedde ku mwami Nkangi, mwami Nkangi oyo simanyi Nkangi Mayanja Nkangi, njagala mbuuze abantu bonna, Kabaka waffe oyo Kabaka Muteesa Owokubiri bweyawa Obote bwe yamugoba mu lubiri n'addukira, twagala tumanye bantu ki abaali mu Bungereza mu kiseera ekyo. Nkangi waliyo, Nkangi wakuuma Kabaka waffe bwe wali Katikkiro, wakuuma Kabaka waffe, bantu kyabo. Lwaki batta Kabaka waffe gwe ne batakutta? Lwaki batta Benito gwe ne batakutta? Ebibuuzo bye tulina okubuuza, kubanga nze nzijukira Benito yakola omulimu munene nnyo Kabaka waffe wewaŋŋanguka olwaŋŋanguka olwasooka. Benito n'akubanga ne Kabaka engatto za Kabaka, ne banoonya okulaba, ne banoonyaloonya, naye Nkangi wakolawo ki ku mulundi ogwokubiri? Abantu abo abaali e Bungereza bakolawo ki ku Kabaka waffe? Abo bempulira simanyi baani, bakolawo ki ne ku Mutebi, Kabaka waffe Mutebi ng'ali e Bungereza bakolawo ki? Nawuliranga bavuma muvume Kabaka waffe. Ebibuuzo bye tulina okubuuza Abaganda abo bonna abali e Bungereza, bakolawo ku Kabaka, bakolawo ki? Obukadde bumanye olina kyewakola, Kabaka waffe tewamukuuma. Netulina okubuuza Abaganda, mukozeewo ki? Oyo Abaganda mukozeewo ki? Kakati ekintu ekikulu kyetulina okukola, oluyimba lumu addekaawo mu kagundi ogambye nti omuntu oba tolina buyinza, tolina kyogenda kukola. Tulina okusooka okweddiza obuyinza. Obuyinza tujja kubweddiza nga mwami Eriyasa Lukwago bwagambye nti ebintu mbikutte mbiddiza. Tulina ebintu kubikwasa maanyi, ebintu byaffe. Tebiriiko kuteesa. Biriiko kuteesa. Tebiriiko ndagaano. Biriiko ndagaano. Ebintu byaffe biriiko kuteesa, ekyo tekiriiwo. Toyinza nakuteesa yambala bintu byo kika kyaki tukuteese okukunyirireku. Ebyo tulina okweddiza, tugamba nti byaffe kusana kuwona. Kati tulina okulaba nga tuwagira meeya Eriyasa Lukwago ng'obulabika. Kati tulinga abafunyeeyo Musa Moze. Kati tunule emabega we, tulabe nga tuwagira omuntu ogwo. Ne binne ebyo ebiri omwo, simanyi biminisita byaki biri omwo kulya nkoko, biringa magunju, tebirina kyebikoze. Naye ono agambye nti ekintu gundira, ekintu gundira, ekintu gundira, ekintu gundira, nga bwobusomye nze ndiddiza Abaganda, ndiddize, ndizze Mengo ne lisiti fenna n'agituwa ne tugimanya nti ebintu bino bintu byaffe. Abantu babadde tebatuwaamu wadde sente n'emu, naye bigenda bitongwa bwobuganda bufa obwavu, Obuganda bufa obwavu olw'okuba ebintu byaffe babitwala nyo, ate ab'Emmengo muganye okubijjayo. Nabuuza, mbuuziza ekibuuzo ekyo emirundi n'emirundi. Omusajja oyo Walusimbi bw'abanga ddala ayagala Obuganda, lwaki takunga Obuganda n'agamba nti bannange, ebintu byaffe, ebintu bya Buganda binemye, twekalakaase, twetime, tuule awaka, ebintu byaffe, oba mugaane okugula amawulire gundi, mugaane okugula amawulire, ebintu bya gavumenti byonna nti mubisotole, kubanga okutuwa ebintu byaffe? Lwaki takunga Baganda? Mu kifo ky'okubakunga, aleka Abaganda beekunga nti ate mutakane, ate muteeke, tuteeka, tuyita nyanja titusiikuuse. Bwe bivaawo nga bitusiruwalirako, bw'okumala okugjawo buno obwavu obuliwo, butuleete, tugenda kuleeta balambuzi, mutuyita bamasayi. Titi tetusobola kwekolera bintu byaffe, tubeerawo nga bamasayi nti batuleetera abalambuzi. Baagala okutusiruwalirako. Mugende oba mwagala kutwala bulambuzi, mugende Kenya. Mwabakolerwa obulambuzi ebirungi ennyo, mugende Kenya gye babayitanga bamasayi. Tetubangako bamasayi, temutusiruwalirangako. Fe tuli bantu bakozi. Kitange yakola namperera. Bonna abantu bakozi. Abaganda tebadda kulinda tulinga bamasayi mututwale ebyokulambula, ebyobulambuzi. Mutuyita bisolo, tuli bakimpanze. Bagala Abaganda basiruwala. Obwo obusiru bwammwe oba Omunyarwanda bwati bwabagambye mutusiruwalireko, tandike n'okutuyita kimpanze, mutuleete ebyobulambuzi e Buganda, nti olwokuba mulaba ebikimpanze nyingi tutambula ku makubo. Kakati obwo obusiru, nga tuvudde ku basirusiru abo, kubanga tebalina gye batwala Buganda, ate nga tulina okubeera abasajja abakambwe ennyo n'abakazi abakambwe ennyo bantu ngaabo, awatali kuluma mu kigambo, awatali kuluma mu kigambo. Kandi tumwogeddeko Nkangi, ddala Mayanja Nkangi yakuuma kabaka waffe. Owulidde? Teyakuuma kabaka waffe, era akyalya, akyalya muko kabaka waffe nga bamutta. Lwaki ko kasigalawo awo kalinga akaweewo? Kagasa ki Obuganda? Kati basebo, njagala bannange male emboozi okuteeseza Obuganda bwe nti Obuganda bwe twagala, twagala Obuganda bwe twagala okulekera abaana baffe n'abazzukulu baffe, Obuganda obw'emirembe, Obuganda kabaka nga yalamula Obuganda, ng'asobola okutambula wonna waayagala, nga tasooka nakusaba lukusa Banyarwanda. Twagala abantu mu Buganda, abantu bave ngaebitabo bye bakola bivaamu ssente, amalwaliro ng'amalwaliro weegali, ne bwoba olwadde envunza ogendayo ne bagitumbula, ebyentambula ng'enguudo nnungi, amasanyalaze gatuuke buli wamu. Naye nze okuva lwe nakanula amaaso, kati mu myaka gisukka ne mwana, ekikondo omuzungu kyeyalekawo, ekiyaleka yakireka kyakomanta enjeru nagunwa. Wali muntu pulezidenti n'omu yali ayongeddeyo kikondo kimu, ekimu bwekiti. Basula na biliyoni na biliyoni za sente. Abo Abanyarwanda bazifuuka mifaliso, naye nga Baganda N'okujja ku rediyo okwogerako tetukisobola, nga tubuuza bannaffe nti ye bannaffe nga muluddewo mutuuka ddi? Tutuuka ddi mutuyita baasi? Singa baasi erudde mu kkubo etuuka ddi? Kati bassebo, sijja kudda kwago magunju kubanga gajja tumalira nnyo ebiseera, naye bassebo katukome wano nange ndekere bannange bateese. Ayi Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ssaabasajja Kabaka agondegonde. Bannange, oyo abadde muteesa waffe Inginiya Kaggwa ow'e Germany. Abaganda tutera okukozesa nti wabeerawo omuntu ng'oyo nga bamuyita atasiba zikweya, ye Inginiya Kaggwa.